Hallelujah, praise the Lord. Staff Sergeant Tony Sekabira, coach of UPDF boxing team, Ibatu star coach, stroke car technician. I also pastor Jericho International Church. I have some issues to share with you. Nebuzo omuntu bw'agamba nti embwa namu esinga empologoma enfu aba ategeeza ki? Ye omuntu bw'agamba nti kopola omulamu asinga generali omufu makulu kyagali mwekyo. Nze nno mbadde ndowooza nti bw'obeera ne mulirwanawo nga mwavu ng'akuyamba asinga nagagga nga Bill Gates atakugasa. Bw'obeera ne mulirwanawo, bw'obeera ne munno, w'oba omwavu akuyamba, omwavu akuyamba asinga omugagga atakugasiza. Kubanga oli mugagga naye obugagga bwe si bwa mugaso gy'oli. Tuli wamu? Era bw'obeera n'omulirwana akugasa oba mukwano gw'akuyamba akusingira muganda wo atakugasa. Kale muganda wange ojira ofumitiza ku bigambo ebyo, tulina abantu betwala nti si ba nsonga naye nga ba nsonga mu bulamu bwaffe okusinga ate bali be tulowooza nti ba nsonga nnyo. Tufubenga okulaba nti tetulabibwa mu kiti ng'abaafa. Osobola okutambula ne banno naye nga bakulaba nga yafa. Nga bakulaba nga yafa naye nga w'oli otambula kubanga togasa. Banno ne bakulaba nga yavaawo. Nkusabira Katonda akuyambe obeerewo omugaso eri abantu abalala. Nkusabira Katonda akuyambe oleme kulabibwa nga yafa, oleme kulabibwa ng'omugenzi, oleme kulabibwa nga missed call. Osobola otambula ng'ozimbye, ng'ogaziwa mu bitiibwa, nga weeraba w'oli naye ng'ate abantu bakulaba toliiwo kubanga togasa toyina value gye bali at all costs. Gezaako kakasa nti okola value mu bulamu bw'omuntu akuliraanye. Mukama akuwa omukisa. Teweekazaakaza, do that.